My name is Ryan Masaruka. I am a student from Salfa Islamic Day and Boarding Primary School. I'm going to recite Suratul Qiyamah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان على نفسه ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيرة لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا ابن عباس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تعبئوا بين الحج والعمرة فإنهما ينفيان الفقر والذنوب ابن عباس يغامبا تمبك محمد صلى الله عليه وسلم يغامبا تمدنغ نقول حج عمرة مزما بيومبيدي ديبيو بيغو بوبوافو نقسي ملاكا مزامبي Maka Travel Agents ye company munno dala mu bya hijja ne umra tulese enkola ezikozesa buli muntu okola umra ku bisale ebitono dala tubeera ne umra eza buli mwezi eza group kapo n'abantu si kinnoomu kati wewandiise mu umra September ono ku dola 1,305 zokka tusitulanga 2/9 2/22 tukozesa emikolo gyonna n'okulambula ebifo ebyenkizo booking a umra yo kati ku 0754225 oba 0200 9 4 2 6 tusanga bannajjana 10 ku sitera we zikyukira ekizimbe Morning Star Towers Second Floor Maka Travel Agency with you all the way Mathi Agencies Services Limited, ye company zoku na zakuba na Uganda nako, na dalaba wangalire mitala wa mayanja, ngeba kwalira kunsonga zoneze kusa kutaka. Tupunte taka, omuno kugobera kuluwandiko byonebya kusa kutaka, chite land surveying and documentation, wayagala okutunda taka, obo kugula nyumba ye kiroto cho, mukitundu kyonna kya Uganda, weku ate Mathi Agency Services Limited, tubikolereko mu bwangu, ate mu bwerufu obw'ekitalo. Tulina enkola ya agent banking, nga tuvunjisa, omuno okusindika sente, okwetolo nsi yonna tukuyambako kugobera ku biwandiiko ebyenkizo omuli passport air tickets ne visa naddala abagenda mu kyondo kya Buwarabu ku sente ezijja mu nsawo yo Mathi Agency Services era tukaba amagezi ag'ekikugu ku nsonga ezeekuusa ku kutunda n'okugula ebyobugagga property consultation tusangibwa Mengo opposite ne Masengere Awab Mall omwaliro gw'okubiri akasenge namba 4 kuba ku noti 751 226 593 oba Noti 7752 noti 84 Mathi Agency Services Limited. We serve beyond your expectation. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi al-karim. وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله كما يقول الله في محكم تنزيل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع سيئة الحسنة تمهوها وخالق الناس بخلق حسن وبعد أساني دوكو سينزي ومبتوف نوكتين ونامتين دامجف يا الله سبحانه وتعالى ويا تتوسيزا كنا كورواليرو ngatucha alibaram natuwa nobu sabuzo kuba ntucha asibolo kuba kune ebigambe ebifulumibwa ebigambe ebyogerebwa tumwe baza Allah wafe okutukuma ngatuli baram era ne tumusaba okuba nti atukumira ku busilamu tumusinkane nga musimu gye tuli tumwebaze ekyengera eky'obusiraamu n'ebyengera byonna byazaatuwa byotayinza kutuula wansi kubala olw'obungi bwabyo naye Allah subhanahu wa ta'ala yasiima naba nga bitugondomuddeko bighayri hisab y'ensonga lwaki kya buvunaanyizibwa omuddu okusigala nga yeebaza Allah subhanahu wa ta'ala ebyengera byamuwa nga tonnaba ku complaininga challenges zosanga mu buwangaazi bwo faayo nnyo otunuulire ebyo Allah byakuwadde mwanattunga abalala bonna tebabirina abaddu tukaaba obwavu naye ekyewuunyisa nti omuddu akaaba obwavu ate ekyengera ky'obulamu takiraba omuddu akaaba obwavu ekonomi etutuddemu naye nga mwanattu mulimu Allah baawadde ego byo bwegomba okuba nti obifuna naye ng'ate obuzibu bwe si ebyo byalinaggwe bye weegomba obuzibu bwe kubeera nti mulamu obulamu obuli perfect osanga abasajja nga Allah yabawa kyoyinza okuyita emmaali naye ng'obulamu bwe tebweyagala alina okugenda ku check up buli luvannyuma lwa wiiki alina ekiiso kye balina omukuba alina okufuna treatment oba ya buli mwezi oba ya buli wiiki nga n'endwadde emuluma naye tagimanyi era nga n'abasawo bamuwasalesale naye mwanattu mu mbeera yonna ng'agezaako n'awadaawadako okusigala nga mulamu tunuulira ebiyungo Allah byakuwadde olina emikono ebiri amagulu otambuza abiri amaaso go gonna galaba n'endabikayo yennyini falhamdulillah otunuulira abaddu ng'abamu tebabirina omuddu ng'alina okugulu kumu naye nga bw'agenda okugula engatto tewaliiwo dduuka litunda ngatto emu era alina kugula peya naye ng'engatto ey'okubiri tagenda kujambala eri useless omuddu ow'omukono ogumu ng'ogumu gwakutukako ne bw'aba agula essaati tayinza kugamba nti essaati bampe ya mukono gumu era agula gwe gy'oyambala mulimu abaddu nga bambi muzibe Allah nga yamuteekako ekigezo eky'okuba nti talaba ebbanga ly'obuwangaazi bwe lyonna ng'alaba nzikiza ate gwe amaaso go gonna galaba owulidde ensonga eyo
kati byonna Allah byakuwadde bitunuulire osobole okuba nti omwebaza nga tonnaba ku complaininga mbeera gy'oyitamu. Abaddu Allah bawadde ssente gwe ze weegomba nti singa nange ze nnina, naye nga tabawadde ekyengera ky'abaana. Ebyobugagga byonna byalina, talina gw'agenda kubisikiza. Ebyo byonna wali otutteko obudde n'obitunuulira. Y'ensonga lwaki ekyabbeeyi okubanga muzimu ku adhikaari z'olina okuba nti oleeta ku makya mwe muli dhikiri egamba nti Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant. Webaze Allah omusaba akukuumira omubiri gwo nga mulamu, akukuumira amaaso go nga malungi galaba bulungi, akukuumira amatu. Weewuunye lwaki nabbi sallallahu alaihi wasallam mu byonna yatusomesa kuba nti twebaza Allah nakumusaba kutukuumira bulamu bwa mibiri gyaffe. Kubanga omubiri bwe gubeera omulamu osobola okusinza Allah mu mbeera ekyasinza okubeera ize. Nga siyinza kubuusa maaso omuddu atambula yeewalula, nga ggwe gy'otambuliza ebigere gy'otayinza kulinnya nga toyambadde engatto, mwana tuyatuulawo obutuuzi. Subhanallah. Nga ggwe w'otayinza kukwata nangalo zo, tasobola, atuulawo obutuuzi. Ate nga wamu n'ekyo alina okubeerawo. Wali otutteko obudde ne weebuuza omuddu oyo waba amaliriza ekyetaago yeerongoosa atya? Ow'omukono ogumu akubata atya akajerikani okwerongoosa? Anaaba atya? Ayambala atya essaati? Otwalanga obudde n'ofumitiriza ku nsonga ezo ne weebaza Allah subhanahu wa ta'ala ebyengera byakuwadde nga tonnaba kukompuleininga nga Allah bwe yakola ki, mbu Allah si mwenkanya. Waliwo neyabuuza ku lulde nti lwaki ffenna tetulina. Allah yateekateeka enteekateeka ze nga ziri perfect. Singa ffenna tulina emmotoka, ani yalibaddaayo ze ez'abantu abalala? Ani yali kanisa ez'abalala? Ani yalibadde azirabirira? Ate buli omu alina teyeetaaga. Naye Allah mwenkanya yateekawo embeera nga muffe mulimu abalina okuba nti bakola emirimu gy'abalala, ensi ebeere ku mbeera ey'obuntu bulamu, eya peace, ey'emirembe. Bwebo bakanaabe nga talina mmotoka naye ng'alina okunaaza emmotoka ezaabo abazirina, ate asasulwe. Oba okitegeera bulungi? Abasajja abalina ebizimbe amatiribona nga bipangisibwa batenanti, Allah okuba nti abayipangisa tebalina bizimbe basobole okuba nti bapangisa eri abo ababirina, ensi etambule. Nikuba kafaananyi nga buli omu alina ekizimbe, ani yalisuze mu ky'omulala? Tewali waddewo mbeera eya usefulness mu bulamu. Naye Allah mu bwenkanya bwe obuyitirivu yateekawo ensi n'agibalansinga nga mulina okubeeramu abakolera abalala, ate nga bye bakolera basasula abo abakolera. Omuddu akiliina nga akiliininga ekizimbe, peyinta nga ya peyintinga ekizimbe omusiize wa lanji, n'abazimbi bennyini babeere nga bazimba ebizimbe by'abagagga basasulwe, ate nga sente ziba nnyingi. Ebyo byonna Allah yabiteekateeka mu nteekateeka esinga okubeera perfect. Twebaze Allah waffe mu buli mbeera yonna. Mbakutira sejemu okutya omulezi waffe Allah subhanahu wa ta'ala mu bukakafu bw'okumutya n'okunywera mu buli mbeera yonna. Nkujjukiza sejemu nti tewabangayo mbeera yonna ekujja ku busiraamu, tewabangayo mbeera yonna ekujja ku bugonvu obw'okusinza Allah subhanahu wa ta'ala mu butuufu bw'okumusinza. Kubanga eryo ly'essanyu omuddu lyajja okufuna ng'amaze okuyingira mu kaburi
era mukaddeka Allah kajjo kubanti azingiddeke enseno lyesanyo omuduli ajjo kufuna nga sinkanye Allah subhanahu wa ta'ala nga Allah musanyufu eri ebitonde ebyo nensaba Allah waffe subhanahu wa ta'ala ase okusaasira kweruberera ku mutanda omunene wa ummeno big size ombaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam eyali omusaale okuleeta obulungamu abadde okuba nti awangala ne bannabwe mu mbeera y'emirembe addiini husnul khuluqi eddiini y'obusiraamu yajjala kibita discipline nti omuddu Allah gawadde obusiraamu ne bamunyikiramu abeera ne discipline emusobozesa okuwangala ne banne nga bonna bamufunamu emirembe kyeyavudde agamba omubaka sallallahu alaihi wasallam nti al muslim man salima al muslimuna biyadihi wa lisanihi au bilisanihi wa yadihi omusiraamu mulungi yoyo banne ge bafunamu ge batafuna bulabe obuva mu lulimi lwe ne mu mikono gye twebaza Allah subhanahu wa ta'ala buli mbeera yonna na byonna byatukolera olunaku lwalira ebitiibwa tujja kutunuulira omuzadde wajja okujja essanyu mu katundu kaffe akookubiri mulundi ogwayita twatunuulira bucya omuzadde bwafuna essanyu nga tujja obujulizi mu Qur'ani yakitiibwa nga Allah subhanahu wa ta'ala atubuulira ebimu ku bigambo ebyobuvunaanyizibwa omuzadde bye yali badde yeewolako babanga mukakafu mu mutima gwe nti yeetaaga okufuna essanyu mu nsi ne ku nkomerero twalaba nti ekisookera ddala kyalina okuba nti akola kwe kubanga ayigiriza omwana tawhid yagamba Allah subhanahu wa ta'ala nti wa idh qala luqman li ibnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'adhim yagamba mtabani we yagamba mwana we luqman nti mwana wange tikakutanda nga nogata ku Allah subhanahu wa ta'ala kubanga bwokole ensonga eyo obeera okoze obulyaza amaanya bunene olidde naatubuulira embeera bw'erina okutambula ng'obulyaza amaanya obwo kwekuddira ebirina okukolebwa Allah nga bimweyawulidde n'obikolera ebitundu ebirala ensi okubeeramu obutebenkevu walina okubanga tewali mwaganya gwa shiriki yonna abaddu abajja abantu kumiramwa ne babajjako kusinza Allah subhanahu wa ta'ala ne babakozesa ebintu ebyesisiwaza omuddu n'agamba munne nti leeta akaana akataka emyaka ebiri omutwe gwako bw'oba oyagala obugagga nde ndiyita ttemu abala baleeta ku saddaka abaana naye eryo libeera ttemu kubanga saddaka ebeera ibaada naye ekitemula baana ekikolebwa abaddu mu nsi bw'otunuulira jjajuba gye kyasibuka ensibuko ya shiriki abaddu okubanga balowooza nti embeera okuteerera mu nsi walina okubeerawo kye bayita okusinza shaitaani omuddu n'akulanga omutima mugumu ng'akimanyi nti embeera okuteerera alina kutta ne batta abaana batalina musango abala batta bannyaabwe batta bakitaabwe batta bakyala baabwe abala n'ateeka ebyawongo mu mukyala we nga bakola endagaano ne shayatwini ez'enjawulo zibeere nga zikozesa mukyala we asobole okuba nti afuna obugagga gye biggweera era zifundikira zeddiza oba zeefuulidde eyazituma kyeyavudde agamba nti la tushiriki billah tekakutandanga n'ogatta ku Allah subhanahu wa ta'ala kubanga bulyaza amaanya bunene omwana yenna
mukadde we okufuna essanyu alina kusooka kumusomesa tawhid, amutegeeze butya bw'alina okukola okuwangala mu nsi ng'ensonga enkulu yonna kuba nti akulembeza kusinza Allah subhanahu wa ta'ala nga tamugasseeko na kintu kirala kyonna. Weewuunye ye missioni yennyini eyatumisa bannabbi ba Allah subhanahu wa ta'ala bwe yagamba nti walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasul an i'budu llaha wajtanibu ttawaghut, buli kiisi yenna nabbi wa Allah yatumibwa mu nsi Allah yamutuma ne missioni yakuba nti asinza Allah subhanahu wa ta'ala ng'ategeeza abantu bonna okuba nti balina kusinza Allah subhanahu wa ta'ala n'okwewala byonna ebisinza ebitali Allah, n'okukakasa mitema gyabwe nti byonna bisinzibwa mu bukyamu. Tendeka omwana w'okusinza Allah, tutendeka abaana baffe okumanya nti ensonga ezo baziganye tulina kuzoolekeza eri Allah subhanahu wa ta'ala nga tulina kusala yolakabiri, tuwanike emikono nga tumaze okukola adhikari baada sola wa baada lakeze bili, tuluke tutegeeze Allah ensonga zaffe kubanga yatulaganyisa nti uduuni astajibu lakum, tumusabe ajja kutwanukula, tosi kukola shirike ku Allah. Nitulabe ensonga eyokubiri yali esikoona kukuba nti omuddu talina kunyooma kyonoono, omwana mujje mu buto bwe nga talina kunyooma kyonoono kyonna, oba okunyooma omulimu gwonna. Yagamba nti ya bunayya innahu intakum mithqala habba min khardal fatakunu fi sakhra aw fi samawati aw fi al-ard ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Obuzezeze bonna obutandikiriza mu baana baffe butandika butinitini ne bugenda nga bukula, n'emirimu gyonna emituufu tetulina kuginyooma, ne kuba kujja kyennyinyola mu kkubo kakasa nti ekyo ky'oba okoze mwana tuwadde olabanga ekitono ya'ti biha Allah, Allah ajja kukireeta. Tabasuka alinoga nti akikoza buto, takwata munva nokyeito nti akikoza buto, tabbe kikumi akifisa kumaze n'okibuyita obuto, omuze guba gutandikiriza toligukiriza gutandikirize, yenna omuzadde anoonya essanyu alina kutandikirawo ng'omwana akyali wansi. Yenna ayagala omwana we okugamba mu maaso ga Allah nti Allahumma gfirlahu warhamhu au Allahumma gfirlaha warhamha, kirina kutandikira wansi ku musingi. Ensonga endala kwali kuyigiriza mwana bukulu bwa swala, bameka abasaalako n'abaana baffe, omwana wo batanyala ku musaala ogoba mugobe, omwana w'obuwala maama gwe asigadde waka ofuna kukadda akagamba nti osaaleko naye jamaa, abasinga obungi omugamba genda osaale bwe banno osobodde, naye budde butuuka omwana sala ne zimuyitako nga tofunye kadde kamugamba nti asaaleko. Munnange nno yagamba nti ya bunayya aqimi ssala wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbiru 'ala ma asabaka inna dhalika min azmi al-umur. Mwana wange emiriza weswala, abaana baffe tubagambe basaaleko, omwana bwakula nga amanye swala kijja kumwangira ne mubukulu, n'abaana baaliza nabo bajja kubanga bakola ki bamanye swala kubanga kyava ku jjajjanga eswala bazisaala. Naye munnange ffe twefaako feka saidi ya muzeyita atango kwa ofuna bufunye wudhu kumachango umano mleka yebasi nusala fajiri, saidi ya mama salida wa mchisenge cho nulika abana nga bebasi, che unja tufa yonyo kubake izo kugenda kusimiru atene tuwele abiro kubake izo kusinza Allah. Tujukire nti akacho ya mama mira buka gulula mana tu jufundikiru menye kamenye, tugamba abaana basaale tusaaleko nabo waka wa'mur bil ma'ruf, omwana anaabeera n'empisa ennungi
nga zisiga banne mu mbeera ey'okubayigiriza n'okubaziyiza empisa embi. Wasbiru ala ma aswabak, n'okubeera omugumiikiriza ku nsonga ezibazize nti mu mbeera ey'okusaala ebuzibu butera okubeerawo ng'abeerawo abatayagala kusaala. Mu mbeera ey'okulagira empisa ennungi, bangi bakukyawa, osusa olugezigezi, obajja ku mazambi gaabwe, obajja ku nsonga zaabwe ze basinga okwettanira. Yamugamba nti wasbiru ala ma aswabak, ogumiikirizanga n'ogenda mu maaso n'okukola kye kikuwanidde okukola, n'otagamba nti ate oba nkitadde, abadan. Inna dhalika min azami lumur. Yatuuka amugamba nti waqsid, yagamba nti wala tusailu khaddaka linnas, wala tusailu khaddaka linnas. Tubeera mu bantu abeewulirira ku bantu n'okweraga, abadan. Wala tusailu khaddaka linnas wala tamush fil ardi maraha. Tubeeranga ku nsi nga otambula mu mbeera ey'okweraga, ogitambulirako mu mbeera ey'okweraga. Inna allaha la yuhibu kulla mukhtalin fakhur. Allahu subhanahu wa ta'ala la yuhibu kulla mukhtalin fakhur, tayagala beewuliza era beerazi. Omwana yenna muyigiriza abeeremu obuntu bulamu, abeere muntu w'abantu. Ye muzadde yenna anaafuna essanyu mu nsi alina kutendeka mwana kubeera muntu w'abantu. Tatambula ku nsi mu mbeera ey'okwerabawo, ey'okweraga. Mazima Allah subhanahu wa ta'ala tayagala bantu beewulize era beerazi. Yafundikira agamba nti waqsid fi mashika, beera n'obwetowaze mu ntambula. Waghdhudhu min sautik, obeere n'akawuwo mu njogera. Inna ankara al aswat la sautu al hamir, eddoboozi erisinga okuba ebbi ddoboozi lya ndogoyi. Ensonga ezo zonna bwe tuzeekwatako ne tubanga kwe musingi kwe kututambuliza amaka gaffe, nkakasa nti biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tujja kufuna essanyu ku nsi. Tujjukire nti omubaka sallallahu alaihi wasallama yagamba nti idha mata al insan, omuntu byenna Allah bw'amujjulula n'ava mu bulamu buno obw'ensi, inkatua amaluhu, emirimu gye gyonna gikutukawo, illa min thalath, okujjako emirimu gya miteeko esatu. Naye kye njagadde mu miteeko egyo esatu kwe kugamba nti awaladi salih, omwana omulongoofu, omwana oyo ng'asabira bakadde be, gy'emirimu omukadde Allah gw'abajjuludde gy'asigala ng'agabanako mu mirimu gyonna gy'yali akola mu bulamu buno obw'ensi. Omukyala andaba, n'omwami yenna waali ng'awulira ensonga zino yenna yagala okufuna essanyu, nkakasa nti Allah bw'anaaba atujjuludde bye tugenda okufunamu mu bulamu buno obw'ensi ne mu kaburi, nga Allah atujjuludde tugenzayo mu kaburi batutaddeyo mwana ndani, gwe musingi gw'abaana baffe ge twaleka ku nsi, ng'abaana abo balongoofu bagonvu eri amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Obadde okimanyi nti omwana wo bw'aba akola ibada nga tannaba kuweza myaka 15, mwana ttu byonna byakola bigenda ku akawunti yo omuzadde. Buli lwasaala mu kaburi embeera ng'etereera, buli lwakola ibada kalukimu wonna w'oli mu kaburi ng'embeera etereera, bayonoona zemboko ez'akatale. Nabwe kityo ayagala okufuna essanyu, ayagala omwana anayimirirako kujja nairaye n'agamba nti allahuma gufillahu warhamhu, au allahuma gufillaha warhamha, kwe kufayo okulaba nti assa mu nkola ensonga ezo. Ekibuuzo kiri nti tukoze tutya okulaba nti ensonga ezo tuzituukako? Awalan addua, fayo okulaba nti tusabira ku baana baffe,
abazadde tulina enjogera ekolimira abaana olw'okuba kunakuwaza n'ofuluma ekigambo n'ogamba nti kasita naawe oli mukazi gyendi gy'ojja kasita naawe oli musajja ojja kuloobirabe ensonga eyo teba ya bwenkanya eri omuzadde anoonya essanyu mu nsi mu kaburi ne ku akhira muteekeko mu dduwa omusabireko Allah amulungamye singa abaako ne wonna waatandikidde okuba nti akola by'olaba nga tebisaana nabi Ibrahimu alaihi ssalaamu yasabira abaana yasooka kwesabira ye n'asabira n'abaana be genda mu sura yitibwa Ibrahimu aya ya 40 yagamba nti rabbi jaalni muqiima ssala Allah wange nkusaba onteeke mu baddu abayimiriza bw'essala wamin dhurriyati kyenjagaddemu ekyo wamin dhurriyati n'abaana bange bano nkusaba nabo bateeke mu baddu abanayimiriza bw'essala yafundikira agamba nti rabbana wataqabbal duaai Allah wange nkusaba yanukudde okusaba kwaffe n'abaana bange sabira ku baana dduwa saba Allah kuwa abaana abalongoofu mukadde kamagharibi mukwateko mu mutwe ne mukaddeko okuba nti bayingidde obitande babe beebase kwatako ku mutwe gw'omwana wo omusomereko ku dduwa musomere ku sula essatu ezenkizi ezisembayo mu Qur'an sula yitibwa al ikhlas oba qul huwa allahu ahad obasomere ku qul a'udhu bi rabbi lfalaq ne qul a'udhu bi rabbi nnas emirundi esatu esatu ng'obakuteko ku mitwe gyabwe obasomere ku dduwa egamba nti a'udhu bi kalimati llahi tamma min kulli shaitan wahamat wa min kulli ainu lamat obasabire Allah babirenga abassaako obukuumi bwe n'ekigambo kye kijjuvu abatangire buli kika kya sheitaani yonna na buli kika kya kiiso kyonna tulina emize egitimba abaana baffe ku social media omwana libanga lyatuukako n'okuba ekifaananyi n'opostingayo n'omwa buli kika kyalinnya my prince bw'abeera mwana mulenzi my everything my princess bw'abeera mwana wa buwala munnange nkujjukiza nti enkola ey'okutimba abaana ku social media ekoze kinene nnyo okuba nti ereeta endwadde mu baana baffe olw'ekiiso tunuulira obukadde n'obukadde obutunuulidde omwana oyo ku Facebook gy'omutadde bwetwogera ku nsonga nti ifaananyi ebiri haramu yagamba nti anze nja kukwata vidiyo bw'amala okumanya nti ebifaananyi ebiri haramu arikodinga ya vidiyo ng'omwana atambula mu ddiiro yeetalaawo atambula n'ateekayo vidiyo ku social media naye nga vidiyo gy'otaddeyo erabibwa omu ku bantu nga ayinza okuba mukyala nga yaakaziika omwana ali mu bbanga bwe rityo ennaku bbiri emabega oba nga yamuzisa eggulo amaziga omukyala oyo gaakaaba ng'alabye ekifaananyi ky'omwana wo gw'otaddeyo ku social media tegayinza kuleka mwana oyo kyekimu akaabira amaziga ku kifaananyi ky'omwana wo ku vidiyo y'omwana wo naye nga gw'ogitaddeyo omuteeka mu exposure y'ekiiso ekitagambika omwana n'aba nga taggwamu ndwadde taggwamu mbeera ya bukalubirivu naye nga byonna gw'ensonga tuyige okwesigaliza ebyengera byaffe tuyige okwesigaliza essanyu lyaffe tetutimba baana ku social media tubasabire Allah bakingirize buli kika kya kiiso wa min kulli ainu lamat sabe Allah amukingirize buli kika kya kiiso
nga gweke nyini gwe solutioni yesoke la dalabi idhi nila ngo mkweka tomufula profile picture tomufula nsonga yonna esoboro kumutu usakumaso gaba nto kumulaba tujaba na kusosho media nsonga yoku satu utuma lukuba ntuba sabideko nsonga yoku bidi tubasali dakika osango omudunga kwatu akakadde kalamba ne chitundu ngaka kukuza birthday ya mwana naye nga yeta gembuzi za mitwala satu satu embuzi bije mitwala nkaga okusala akika eyo mwana oyo naye nalabanti okukola omukolo gwa birthday nagula keke nayita abayimikwano abakona abani bonna nakola chi nga nemubayise mwe muli abechiso nkaka santu kyosobola okukolera omwana wo gwakimukoledde n'ofuna essanyu kuno ku nsi mu kaburi ne ku akhira nga Allah azinzeeko ensi eno kwe kuba nti osalira omwana akiika tofaayo oli ludda bwoba oliwa kola kimu kugula mbuzi oba ndiga nti omwana ow'obuwala embuzi emu omwana ow'obulenzi embuzi bbiri oyite boola babobo osobodde ofumbe ekijjulo omwana oyo gw'osalidde akiika Allah mussaako protection kyoyatwine zijja zirondoola abaana baffe omwana oyo oba omutaddeko ku lukomera akula ali ku mustawa olw'okuba nti watuukiza sunna ey'omubaka sallallahu alaihi wasallam nawe omuzadde obeera akikoze mwana tuofuna empeera obeera okoze ibaada nabwe kityo fayo okulaba nti mbyolina okukolera omwana musalira akiika ensonga endala kwe kuba nti tutunuulira bamaama betugenda okuzaalamu abaana abo sayidi y'abasajja saasira abaana bo ng'owasa omukyalo omulongoofu tunuulira famire gyasibukamu bakgurawundi ya famire yeri etya mufeeyo okuba nti tunoonyereza gye tugenda okujja bakyala baffe delegation y'abakyala abavunaanyizibwa bagende ku kyalo babuuze nti famire ya fulaani eri etya kyangu nnyo okumanya famire y'abantu abo ng'otunuuliddewa gye bavudde gye bava naye osanga omuntu nga wamujja ku Facebook wamujja ku social media sigambye nti bakyamu naye obanga gye wamujja fayo okunoonya omuntu oyo ali atya ewaabwe osobole okumanya abantu abo bali batya mulimu endwadde nga nsikire nga sikoseero saba Allah saasira abalina obulwadde obwo babawonye naye osobole okufuna omukyala nga famire yaabwe mulimu memba yalina ekirwadde ekiri hereditary ne kijja kibuuka maama w'omwana ne kibukira mwana gw'ozadde mu kyalo oyo byonna obimanya singa oba ofuddeyo okunoonyereza osobola okumanya omukyala gw'ogenda okuwasa embeera zaabwe zizitya omukyala omulongoofu anaagamba omwana wo nti sema bisimillah anaagamba omwana nti tuula bulungi anaamugamba nti genda osaale anaamugamba nti genda n'amazzi ng'ogenda mukhala anaamuyigiriza okwebikkirira ng'akyali muto ataamuyigirize kukunama mulimu abaddu abamu nga Allah bw'amuwa endabika ennungi ey'omwana amuwadde omwana ow'obuwala nga Allah yamuwunda n'amuwafiga nga nnungi mu buto bwe mwana twate ekyewuunyisa omukyala kyakola kukunamya mwana oyo kumwambaza bintu bimukwata mbw alage abalabi nti omwana we Allah yamuwafiga werabidde nti omuteeka mu mannyo ga mpisi ebyo byonna okubyewala tutunuulira gye tujja abakyala bye tugenda okuwasa omwana awulire ku maama ng'asoma ku Qur'ani edduwa ezisookerwako mu maka gaffe nga bamaa banyaffe bakyala baffe nga bye bayigiriza abaana baffe londoola jjojja omukyala gw'ogenda okuwasa
no mchala agendo kufumbira londo lo mwami ja jasibuka oyagama tatagala kuwasa omwami bwabe romulongofu na makagabira materevu kubanga omwami akola chinene okubanti atereza amaka yakubiza mchala we kubanti basala kubonna yamugamba ndijatu sibeko londo lo mwami yagala kuwasa jasibuka edini yeji tunulire nyoneri se joji chitegeza anti nepo dakite tijia kuwa mkuru oyo tijia kuwanga tijia kumustawa tufeu nyokulaba anti tutu ya jitu wasa na jitu fumbirwa tijia tuyambo kuzara abana barongofu nenso unge dirile sembayo amanya jitu wabana bafe umano muwaderi nyachi tuleme kubatu umama nyolo kubatu labatigale unique amanya gebe katugetegereze najjalwambi omwana nakulanga abona abona nayinga nyali mulondola nakumushana kulazi kulabe amanya abamutu gabula mubajjajja abwa kulembera nayingo olusi twamanya mbera za bajjajja abwabo osanga abamu bale bashirikuru kulwe mu family nenga jetumanyi na chirondolo omwana tubawa amanya gobuvunanyizibwa amanya gabe tubabule ko mbasahaba babuvunanyizibwa obeko mu family yongo ina bashaba bonna the big fongo balina nga first bani wo Abi Bakr second boni nga ya Umar third boni nga ya Uthman oba fourth boni nga ya Ali ozvalo obeko ne ba Ali mu family yo nayo sanga abaddu ngalaba mbagamanya makadde amanya malonji nga Abdurrahman Abdurrahim tufeyo kulaba anti tutuma abana baffe amanya malonji ago buvunanyizibwa nechi dire chisemba yo abana jetu basomesa je basomera nodiro mwana wali mbebi class no mutwala musimirongo musingi gwalyo tegumu sobodi takutegera katonda we akula chimanyi nti sinsonga okusita sinza nobuta sinza Allah abana bo basomera wa omusingi gwe dini bagujawa tusomesa abana nga tuba twala mu masomera go buvunanyizibwa basinze Allah nga bwasani do kusinzibwa mu butuufu bwo kumusinza nensonga esembayo wadde si yeyakomeredde tufeyo kulaba nti n'abaana baffe gye bawangaalira ab'enganda zaffe be tubatwala okuwummulira twekenenyeyo nnyo peer group influences mwe batambulira environment mwe bali ensonga eyo nkulu nnyo n'okubeera n'olulimi olw'omukwano eri omwana okukuba omwana emigga egibula okumutta si ensonga emugunjula waliwo embeera ejja ng'olina kumugamba ng'oli mukakkamu asobole okuba nti akutegeera ne wabeerawo embeera ejja ng'okangamuko mu mbeera eyampolampola asobole okuba nti ategeera ne mu mbeera ey'okumuteekako mu dduwa mulimu byonna okubikola nga musingi kyekyo naye mwana tu mwana nakutabukako tubajja n'abantu baffe nga mutufu ali badde ku mustawa akoze buli kyonna kyasobola abatutte ku birali abatutte wonna kakiriyo n'abatutteyo naye nga omwana yagaana be baana bolabanga kitaawe sheikhe naye nga yasiba enviiri yawumula amatu engoye zayambalanga ze zabayaye omwana nayambala engatto ng'eringa akadomola naye nga byonna abikopa mu firimu ze tubalaga waka waffe tukontrolinge ebintu ebiraba ku TV ebyolesebwa abaana baffe obuzannyozannyo obutasaanu obwo tuteekemu kye bayita control walimu w'osobodde okunyiga ku remote yo nga shana ezimu teziyinza kubeera exposed eri baana baffe
tubalage batano kulaba ku myaka jabwe baleme kukopera bitasana kubanga kitugusiza ate wenyine awatasana nitufundikiranga tetufunye kitunonya mu mbeera efanagana ko bwecho tubebaza okubanti mubadde basale banene nnyo mu kuvugira dawa eno tubajukiza nti darusu yaffe ebadde etegekeddwa nga 3 yajjuluddwa ejja kubeerawo nga 10 na bwekityo tufeeyo okulaba nti tuweerezaako ku buyambi contribution okulaba nti biyambako okuteekateeka eddaluswa ekyo abawalimu bangi bajja kubeerayo okusoma kungi kujja kuba kugenda mu maaso nekijja kuba kyankizo okubanga akamera akaliiriddwa abayizi baffe abazze okusoma nga kuliko ssente zo kijja kuba kyankizo okuba nti mwana tu omuwalimu azze okusomesa nga mutebenkevu nga mwana tugw'omu ku nsonga lamwayisiriza okuba nti abaddu basoma na bwekityo tubajjukiza tidarusu yaffe ejja kubeera mu masigidi ayitibwa Masigidi Ibn Shabban Gayaza mu kitundu ekiyitibwa Kabanyolo era nga yenna ayagala okuba nti ayambeko okuba nti darusu yabeerayo ajja kuba ateeka ssente zaffe ku namba eziri ku sikurini awo ng'eziri mu mannya ga Kasujja Bashir omuddu oyo akasente akajja katuusa tubeere nga tugulako ku ebyetaagisa okulaba nti darusu eyo ebeerawo n'okwadde okuba nti basoma eddiini ya Allah subhanahu wataala mu mbeera esinga okuba ey'obutebenkevu tubeebaza mwenna abazzi bayimirira naffe tusaba Allah subhanahu wataala abasasulemu ekisinga okubeera ekirungi era abasasulemu musera ennaku z'omwezi ja kubanga 10 nalumu omwezi ogwa Desemba 11 Desemba lwebajja okubeera darusu yaffe eyo biidhinillahi taala tusaba Allah subhanahu wataala atutuuseeyo tubeerenga tusoma biidhinillahi taala saba Allah jalla waala atukumire abaana baffe atukumire famire zaffe atukumire ku busiraamu era atuubangaize ku busiraamu bwaba tusa okutujjulula tusaba Allah subhanahu wataala abeerenga atujjulula nga tuli basiraamu wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.